omuli mutiewannaye kansuubire muli bulungi nga enaku z'omwezi nnya okitoba egenda kubeera neeyanzi za konsert eya shiba era nga shiba y'omu ku bakyala oba obat abantu mu ggwanga abayimirirawo ngaakabonero akessuubi akalaga omuntu nti buli kimu kisobola okkolaki okucyuka bavubuka banange mwena mukimanyi nti uganda eno eina okusomozebwa kwayo ovukose okusomozebwako tekutandikidde kuffe abasingakuffe twakusangawo nga bakulu baffe oba bakitaffe ensobi bazikoladda nezibana zikolaki na zitambula naye nemukubera nokusomozebwa okwo mulimu banaffe abazze batulaga nti atilisti nemukusomozebwaok osoboa okulwaniamu obk kofuk kogusa era nga siba yomukubantu wabo abalwanidde mukaki mukaseera ako gwe atist omukyala ali eyo omulala oba apkaming oba oluddewo osobola okwebuza lwaki shiba kubanga lyayimbidde nekaseera kano akyasobola okubanga abantu bagala okkolaki abantu bagala okumulaba era nga brandi yo ekyali yamanyi ngekyali yankizo ngekyaliyanjawulo genda kubulirayo ebintu bina ebiretera brand ya siba oku standing out bweoba ozimba eyiyo obaaotusa eyiyo obanga nabyo osobola okukolaki okubyongerako shiba yemuyimbi asobole okukusindikira ennyimba ttaano nga tomulabyeko ku intervew yonna shiba e muyimbi asobole okukukuba enyimba ez'amaanyi ettaano nga tomulabyeko ku interview yonna kitegeeza ki tajja kwokya nnyo kuba tavaayo buli kaseera wateetagisiza kuvaayo si buli kaseera nti ono wamuyita tukoleyo akantu naja wali bamuyisetukolyo akantu najja nedda ye preseving for the best nti wonna waviirayo nga ze okwogera aither abaako brand emusayinize ku bwambasada abaako kosi yajja okwogerako nga y'omukyala identifyina nekosi abaako ne konsati eaja kusindika ate waaba no kusindika okusindika Nako la kyebayita fri sixt advertisement ange yona nagikuba ku youtube Facebook, page facibook pegi wawwa nabana yona akozeeki wonna atusewo kati ekyo kitegeza nti bwasigala ya sindika music Nenga ate tabunya enyo buli wamu kiba kimufuulo ow'ettunzi nti sikasite erina kyekolaki kyeyongera ku muntu nti ebiseera bisinga ngamba nnyo abantu nti dimandi bweyeyongera sala sapuly oyongeze purici kati webaba nga bakwagala nnyo sala ku ngeri gyolabikamu sala ku mirundi gyolabika oba ku bungi bw'emirundi gyolabika then oyongeze ebeeyi obe nga ati listi oli watunzi okusingako kwekyo then abantu bajja kusigala nga babamw akakwesunga ne buliwo osala purisi obamunoosigala ku purisi yemu jasiti ng'oyagala obeere buli wamu bwebakulabe omaliriza vali yeekoze eki ekkakkanyi ekyokubiri kyakola shiba yazimba Base ye eyaba shiba Horics. ba atisiti bangi balowooza nti okuzimba ekiito nga shiba holic jusiti kuba bahiiti abantu bajjenedda wabawo tayime eteekebwamu am invesitment etekewamu wabawo nokw identifyinga abakulembeze abekisinde ekyo ekisinde kino kikuyambaki waliwoofulumiza oluyimba nga tozze kulwogerera bo basigala balwogerera waliwberera nolutalo lotayagala kudamu bo basigala badamu bera neplojekiti gyagaa tambuen las basisbambaa obutist obulikomanyago basigala bakwogera mu watsap group ezenjawulo bsyalinalinkisizo kitegeza abantu basigalaoabali mumaso ntandi agadde kukulaba asobola okukulaba nga ayita muaki mubashiba holiks okitegeera kati okuzimba fanibesi n'ogiwa obudde n'ogizimba bulungi neeterera nakyo kikulu ekyokusatu shiba kyakola atist yenna ateekeddwa okwa identifyinga ne couse nga woolaba olinajja nakugamba nti ze ndi mwana wa geto nze ndi weewa shiba ya identifyinga ne kouse yokubeera feminist okitegeera kati omuntu asobola okuba nga ayabadde yandibadde ayagala omumunyiigira naye bwajjukira kano nti ono feminisiti munnaffe obaona atera okuyimiriraku nsonga ezaffe ez'abakyala nga bwe tuteekeddwa okuyisibwa nabiti nabiti kisobola okumusigaza nasigala nga akolaki ngaamuwagira erio naayinza okubanga tayagala nyo music we naye ng ate naye aidentifing oba kiriziganya nekosi gavuga ebiseera bisinga atist okwaidentifyinga nekosi kintu kikulu nyo totekeddwa kuberawo justin nagalale mukaseera nga tolina music k ekirala eksoboa okok okwogerwako okitegera ekirala shiba yamntani ekyokubanga alabika bulungi azanatist ekyo kikulu nnyo looking good is a part of the package shiba alabika bulungi eteisobola chi ki kidisikasingako okitegeera ekirala shiba aliana anaapologetic ku kalakita ye okitegeera era wona owulira shiba kalungi nga bakugamba nti yoli ayambala obumpi nti yebona mugambako kugambantdeontogikolakitogisala kubanga eyo kalakitayo ngaomuntu enjogerayo neyisayo neyamba ndabikayo yekudifininga okwawukanako nabantuki nabantu abalala nebintu ebyo byona ebiti nibyenjogedde ebimu kubidifininga siba okubera omuyimbi wkabi wmanyi nokulao ebanga edene enaku z'omwezi nya ocitobe tugede tuwagire shiba kalungi erugogo ku criketi ove Muy variño.